Omwezo wa kampuni ya Vision Group ogenda maso no kuindira lugogo guzemwe bugumu nga msira kino omuntu akubye ko nga tuina na woita. Abenjawulo bagenda maso n'okusanyusa abantu era nga bongedde okugabira abantu ebirabo abaddemu ebibuuzo ebikwata ku makampuni ageetera mumuleso guno. Babadde bali awo akulira kampuni ya Vision Group etwane bukedde family Robert Kaushenga n'atuuka nawo bira kubaliba ensimbi olwendo neto omulabi. Omuweleso guno guteekebwa buli mwaka nga makampuni ag'enjawulo akola ku by'okwewunda by'abakyala, ebyambalo by'abagole n'ebintu ebirayibwe mu kkowe eryo nga gwetabamu. Kugenda kufundikira ku nnaku olw'enkya kyokka nga bolesi bawongeddemu obukodyo bwe bataddewo engoye abantu ze bambalamu n'ebimodola. Abolesi otogeddeko nabo basimye kampuni ya Vision Group olw'okuyiya ekintu nga kino kubanga tebasobola okulaga abantu ebintu bye bakola ate n'okuyamba abategeka emikolo n'embaga. Omuweleso okomekeza olunaku lwankya ng'okuyingira osasula nusu kasanvu zokka kagwa ate n'agendayo wandibadde oyanguwako. Obedi Lutale yakusakidde eggulu lyonokulabukedde TV1.